omulamulirako w'omutongole we asooke okwetonda eribeene Ssaabasajja twakuumye bubi omuzaanawo Evelyn Lagu n'atufaako. Bassebo ne bannyabo mukyala Evelyn Lagu be tulina omwogerako bingi naye mufunze omugenzi Mukama agulamuza ekisa era abantu abagenda osula wano basaba enkuume bulungi ekintu teri ggulugulu era omuntu asuubira okukwata ku kintu ky'omuntu manya nti wano wooli oli mu kiki kikyamu wandyese bunguludde mpola mpola n'ogenda gyewamanyirira okukwatira mu nsawo z'abannammwe naye si wano olwaleero singa onaakwatibwako kanaakwejjuntuma naye simanyi ti n'otumma omuntu ojja sobola omukwatako nga tonnakwatibwako. Weebalimisabo MC Mukama wange engalo zo defense era defense wabadde ayogerera ne mukwano gwaffe Evelyn Lagu anaabanga atuuse nolwekyo mu ngeri ey'enjawulo bode ya mukwano gwaffe nga etuusibwa waneeno mujja kukkiriza kabonero ak'okulaga respect nga tulesiivinga mukwano gwaffe tujja kuba nga tuyimirirako era mukadde waffe ali mu bakadde baffe aba funeral service abatukoledde ku mukolo guno mwebale nnyo mwebalire ddala era bw'oba otunudde bw'oti olabira ddala nga ekitiibwa Evelyn Lagu ekimusaanira kye tuliko akadde kano nga tumuresiivinga wano mu maka ge bayitawo Nalubugo ekyalo kino bakiyita Nalubugo mwebale nnyo mwebale ddala twagala okwebaza olukiiko olukulembera ekitundu kino mwebale nnyo okusenza mukwano gwaffe twafuna information nga Evelyn Lagu actually yakitugamba wano twalya wano emmere empitirivu twasiiba naye natugamba bukyanga jja wano Evelyn Lagu tagendangako mu katale kugula ttooki naye ng'amatooke gabadde gajja wano Evelyn Lagu bamuleetera kasooli bamuleetera ebikajjo abantu b'ekitundu kino bane mwebale kwagala abagenyi mwebale kwagala nnyo Evelyn Lagu era naffe abadde atuperereza banaye mujje poloti zikyaliwo ate eno walungi ekyamazima walungi era ngenda kubasaba aba artist banaye mujje ku kitundu kino twongere okugulako tusobole okubanga ate ntegeddeko oluguudo olwo bagenda lukola okuva Katende ku Masaka Road lujje lugatte ku Mitiyana bwejjuuka nti Mitiyana Road eyo ate luyitemu bbaka Kachiri Mayanja okay nolwekyo tewagenda kuba sebo DJ ndozo yinza okugira nga otwalamu kompolampola okufuna feel ey'ensonga eno gye tuliko twategeeraganye ne tugamba nti tujja kusitukako nga tulisiivinga mukwano gwaffe Evelyn Lagu mu kiseera kino mukwano gwaffe Evelyn Lagu atuusibwa mu maka ge wano we tuli e Nalubugo. Ekifaananyi kye nnyinza okukuwa gonna wooli Miranga nakwaziirana olwa mukwano gwaffe Evelyn Lagu. Sebo DJ sabiddwako bannamawulire nti kasawundi ako kajjeemu manyi copyright nayo etegeeza bingi.
basaba ne banyabo ntegeezeddwako olukiiko olutesitesi ne famiri webaddewo okukkiriziganya okw'enjawulo nti omubiri gw'omugenzi tegugenda kubikkulwa olw'ensonga zitagenda kwogerwa, naye olukiiko olukkiriziganyisa ne famiri kisobo kigenda okuba nga kikolebwa. N'olwekyo twagala kusaba bakadde baffe abagenda okukulembera ekitambiro kya misa, tugenda kubanga tutandika mu dakika ntono nnyo okuva kati tusobole okusabira n'abanga asazeewo ebbanga lye yamugerera okubeera ku nsi n'ebbanga lyaweddeko olunaku olwaleero. Era tugenda kusaba bakadde baffe bagenda tukulembera, abagenda tukulembera mu misa ndowooza abagenda tukulembera mu misa. Tugenda kusaba bakadde baffe yonna gye muli mbeere nga tusemberako mpola mpola tusobole okufuna okusabira mukwano gwaffe.